omulala yansindikidde message gy'omuvubuka muto yajja wano nga talina kintu n'ekimu oba waali namugambe naye bw'onooba wooli obujulizi obweweere. Yansindikidde message gy'omukama mukoledde ebintu bingi, akoze ebintu mu kibuga awo atunda masimu waali uyo mpa akazindaalo. Njagala otegere nti ekisibo kye tugendamu mawulire malungi. Mwana muto yampadde obujulizi n'aŋŋamba neeyama n'agamba Mukama bw'ali mponyeza obwavu ku Kanani awo. Banvumye nnyo bambuuza nnonayo ki, naye bw'ali mponya obwavu nja kuwa obujulizi mu maaso g'ekibiina ekinene ng'ab'oku TV n'ab'oku lediyo balaba bategere kye nali nno n'eno kubanga babadde babuuza nnyo. Nsanyusa okukulaba. Ng'oli kito nnyo. Wali okukaddi. Kwata akazindaalo. Hallelujah. Yesu yebazibwe kyaki. Mukama ffe Yesu yebazibwe nnyo. Amannya agange mpitibwa Sentam Brian, ndi mwana wa wano Kanani Musumba. Nebaza Katonda nkoze obulungi obutali butono. Najja Kanani wano obujulizi bwange abasinga abadde babulabangako. Katonda nfudde omuntu. Ntuddawo okumala Musumba osumbidde emyaka 8. Nsanyuse. Since 2018 nga ndi mwana muto naye nga ntula mu kafaako nga nkeera nnyo ssaawa 10 n'embuli ku makya abali bakeera babadde bandabanga nga tutuula eri nga ngenda eri netuula eri wansi ewa Semba n'ensaba. Time yatuuka olwa security ne batugaana otuulayo eri ewa Semba eri katimba ne tusembera. Naye Katonda wa wano akola bannaaye. Katonda wa wano mulabyeko, Katonda wa wano akola. Nabaako ku bujulizi. Twali mu mbeera mbi nnyo naye ate 2025 ndabye Katonda. That is ebbanga lyonna okuva 2018 okutuuka 2025 mpezeze emyaka 8 wano mu Gwokuna. Najja nga mugenda mu Baale yali ku Luseebi. Natuula awo n'ogamba abantu abagenda e Baale. Time netuuka n'otugamba tuwandike vision books. Naye nga mpandika vision book ne ngamba nange nesekerera ebimu. Mu myaka 8 emyaka 4 nga gyonna mifu Musumba n'atandika operation eyo tugamba nti wemba nkusumbidde emyaka 3 nga tolina kikyuka tambula ove wano sina mafuta go. Hallelujah. Emyaka eje 3 nesoka nenjirwanisa ne gigaana. Then nengamba kati ate wenva mu bulokole ati sina byendabawo nja kudda mu Bukatuliki kubanga banyimbira bulungi. Naye Katonda nga yasirise bane Katonda tebamupapya teta papa wabula akolera mu birobye. 2018 embera n'enyiga 2019 n'enyiga 2020 n'enyiga 2021 n'endaba Katonda. Bayibuli egamba nti Mukama anaatuwanga omukisa mu kibuga ne mu kyalo. Katonda n'asooka n'atuwa omukisa mu kyalo. Wotuuka wafaanana eggulu ewaka. Obwo obujulizi nabuwa. Then nembera mu Kampala nga nsaba Mukama bankozesa mpangisa ng'obulamu tebutambula bulungi. Naye nga nsaba Mukama mugambe ekintu kimu. Mukama ndaba abantu bawa obujulizi. Vision book zaabwe Mukama bazitiikinga nze ndi kuki. Emyaka ne gitambula 2021 Mukama nampa ennyumba yasooka 2022 n'enzimba 2023 n'enzimba 2024 n'ensaba. Mu 2025 nga tuli mu vision night wano twawandiika okolesebwa kwaffe ng'ebimu tebitambula bulungi nga buli kyensaba kale ebimu bitambula ebirala tebitambula bulungi. Yesu n'asaasira ne muga Mukama kati mu Kampala namwo njagala mu amaka Musumba. Mukama yangulidde ennyumba ku kasozi wali e Nassere. Wandizikubidde waggulu w'omutwe gwo nga za Mukama si za mulenzi ono. Zikubire waggulu gwayagala ekikyo. Mukama yangulidde ennyumba mu Gwomukaaga nabadde mpeza emyaka 25. Mukama nangulira ennyumba eri ku zero balance, nnyumba mpya, self contained, buli kimu ekiri. Mu January nga tuyingira omwaka guno era neesaba ne ngamba Mukama kati nage neetaaga ku office mu Kampala, neetaaga ko edduuka eddungi. Omwami oyo ntera omulaba
akola mirimu gyenkola naye nga ntunula ne ŋŋamba Mukama bano abavubuka b'okulaakulanyiza bw'owadde ffe twakola kinga asabye naye nga sirina kwemulugunya maaso gwa Mukama. Katonda yakikola mu Gwokubiri ng'ennaku z'omwezi 10 nalina kampani gye nkolera nnene nnyo yesinga otunda amasimu mu Kampala bagiyita Mobile Shop Uganda. Bakama bange nali nkola bulungi. Time yatuuka nga bagenda okugaziwa okuvaawo we baali nga wafunze ne tudda ku kizimbe ekimu. Musumba n'abuulira gye n'agamba naye wootuukanga mu kampani ng'olaba osobola okuwabula Mukama lwaki totandika kampani yo. Ne kinnyingira nga sirina na ssente bulungi ne nkisabira Katonda n'ansaasira boosi wange eyali boosi wange n'ampita nanga brand tugenda vaano olaba otya n'oggulawo n'otwalirawo ddala n'okozesaawo naye ng'ayogera ebyo byonna byonna sirina zikubire waggulu w'omutwe gwo waliwo ebintu nga tolina busobozi naye nga Mukama akutaddeko amafuta nga byonna byonna mbifumiitirizamu ne ŋŋamba nze yava e Kayunga Bugerere mu kayumba akakasisira nze agenda okubeera ne office Kampala Road ku bizimbe bya Sudiru nsasule ku miliyoni ku ssente ziri mu dollars. Katonda yakikola brand phones ekolera ddala mu linnya lya Yesu tutunda bulungi. Mukama wo ddala wali yakulekerawo yandekerawo kati gwe landiroodi wo nze landiroodi wange n'abakozi nnina bana era bonna basasula bulungi era bali satisfied. Zikubire waggulu ku myaka 2 mu egyo wandizikubidde waggulu mu linnya lya Yesu oba badde tonatereera naawe guno omwaka gugwo. Musumba nina obujulizi buli wentunulamu gye twava eri mulekwa omwana wa mama ge nga Namwandu atukuziza mu bulamu bwe tulabanga bubi nnyo ne tumusanyusa ne tunuyira nga nsobola okubeera olw'ekisa kya Mukama n'ensasula rent wa Sudiru ne tukola bulungi abakozi ne basasulwa ndi landiroodi mu Kampala mu kyalo natereezaayo bannaye wesebaza Katonda mbandi yebazaali. Maama ateredde maama alina waasula walungi maama alina waasula namuzimbira ennyumba nnungi nnyo ku kyalo otuuka tekuli egifaanana abanjulira abamanyiwo bamanyiwo bwe ntuuka ku kyalo tekuli egifaanana yeefaanana yokka. Nange wennyini wensula kati eri self contained buli kimu kirungi tebamanja nasasula paka ku zero balance. Kati ono w'emyaka 25 babanga Mukama mukoze atyo wanaawereza anaatabeere na bizimbe mu kibuga wakati kubira Mukama engalo ez'amaanyi mu kibuga tetujja kupangisanga bupangisa kikulu nnyo okubanga osasula bulungi renti wa Sudiru naye ekiseera kijja bakuwe renti naawe. Nsanyuse nebaza Mukama nti nina n'abaana b'empeerera nga si baganda bange ab'oku kyalo ngera ne kafizi kasasulwa bulungi mu linnya lya Yesu olw'ekisa kya Mukama. You are a blessing to others. Yes. Obujulizi obusembayo nebaza Mukama kasitaani kasi omanyi Bayibuli egamba nti buli sitaani wasitula enfuufu Yesu ng'ayimusa omutindo. Sitaani yalabagwa obujulizi ebintu byange ngenda bikwatako sitaani n'aleetawo embeera obulwadde ne bujja ne bunkwata Musumba mu kunywa soda mpuyira onywa nnyo kooko twandikendezezzaako namunywanga nnyo nga munywanga mazzi naye obuzibu bwonna ne buva okwo ne banziruse emmengawo nga bibi namalayo ennaku nga nnya abaana bange ab'okukana ne bajja ne bandako bakwano bange ne bampa ekitanda namalayo ennaku nnya ssente ne tuzisasula Mukama n'atusaasira ne bakeberanga ekibumba kyazimba naye saazi ne twogera kiri ku nnomu. Zikubire waggulu Musumba Mukama ankoledde ebirungi simanyi na kumanya we nsobola okyatambuza bigere emotoka ejja ddadi era ekisumbuzo kijja kujja wano okoze bulungi okusooka ennyumba empaka ozimenye bweza zimba ennyumba manyanga gula emmotoka landiroodi buli kimu weekiri teri kintu kibi nga kugula mmotoka ng'ozunga buzunzi nayo toyina wogiteeka ogenda otuuka aliwo badde opaakinga ekiro nga bakugamba wo tebakyaliwo babijjeewa nonoonye wala gyogiteeka nova ewakanga enkuba ekkuba n'otuuka mmoloka
topapiranga mmotoka, topapiranga bakyala. Kukyokuwasogera nsooka olindemu. Lindamu. Bannaye Katonda wa pasa ate amaaso gange galaba osookanga muleeta ne mulaba. Amiina. Osookanga muleeta nze mmanyi okulaba embaki. Mmanyi okulaba embaki. Sajjanga amaggula bw'amagguza ati amaaso. Ate kati koowadde obujulizi balaba olulaba. Balaba naye gobaga nkyayina byengoba. Nsanyuse okubeera omusumba wo. Nsanyuse okubanga owulira. Yampadde amawulire amalungi jjo ne mmanya nti ekisibo Mukama kye yaŋŋambye nti by'otowuliranga by'otokwatanga ge mafuta ge mankuteekako tukyali ku mulamwa mu linnya erya Yesu. Waaw, ddayo weetuulire. Musumba nasaba Mukama ne mugamba omuleeta Thanksgiving. Ngireese Mukama. Nze wendi mu linnya lya Yesu. Amiina. Mukama banyyo omukisa kyaki. Abawala mukube nnyo engalo, myaka nga5 wandifuna omuntu. Tukyakola myaka nga5 mu maaso. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi.